Botuka ku mwalo gwe Kamunga amazzi ge gakwaniriza era amayumba g'abatuuze gabuliddemu n'ebintu byabwe ne byonooneka nga kati bali mu kubundabunda basobole okufuna ebeegeko oluba. Mu kiseera kino abatuuze basula ku kkubo wamu n'abaana baabwe ng'ebyamaguzi byabwe n'ebintu ebirala bye babadde bakozesa byayonoonese byonna ne biggwawo. Ate ku kyalo Kwanda mu Juma Cell amayumba gaagudde nga mu kiseera kino abaayo basula ku biti bye baayigiikiriza. Alice Nakamate ng'alina abaana 10 atunnyonnyodde embeera gy'ayitamu ng'abaana be abasinga baamulekwa era ng'ennyumba ye yaggwanga mu kiseera kino basula mu luggya ng'ate n'ekyokulya bawammanta kiwammante. Kuba abaana mbalina bangi, siyina we mbateeka, nnina ab'abaganda bange ate nga baganda bange baafa. Obuvunaanyizibwa bwennina nze nabyo omukulu. Nganza ino okuyamba abaana ni bwange bw'abaana bange bennina kuba sirina we mbateeka. Abatuuze be tusanze nga bakonkomalidde ku kkubo bategeezezza nti tebamanyi kyakuzzaako era balaajanidde gavumenti ebayambe kubanga bandife enjala kyokka nga ne we basula tebakyalinawo. Kisooka toilet yensonga enkulu ku bantu tewali kiraba. Tetuina toilet, tetuina we tutuula. Bali mu kubundabunda, tebalina we bebaka. Abamu tebabadde na transport nti balinye bagende. Emmotoka ezibatwaza omuntu tezirina we zijja. Naddala kati abadde ku ludda lw'e Kampala tebabadde na soloobiyite wano babayite wali. Nga wali wamu ne ssentebe w'ekyalo balaze obweraliikirivu olw'embeera y'obuyonjo ssaako n'embeera y'ebyobulamu mu kitundu kino eyonoonese nga wetwogerera kaakati ka buyonjo zonna zaggwawo nga kati abatuuze beeyambira mu nsiko kye bagamba nti kiyinza okubaviiramu endwadde enkambwe. Bubi tuli bubi ku ky'amazzi bannaayi mutuyambe mutuyambe tooyizajula tetukyalinawo. Ennyumba zaffe zaagwamu toyireeti naddala ate ffe abakyala tuli bubi. Abantu batwaliddwa ebintu byabwe. Abali mawansi eyo yonna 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 amazzi gagenze ebirime byonna ne bigenda. Ebyobulamu bwogerageranya wali ewaffe tubaddewo ne toyi ya gavumenti awo ku luguudo awo amazzi we gatusazeeko tubaddewo ne toyi ya gavumenti ng'ekola bulungi naye olw'okuba nti amazzi gazze n'amaanyi toyi gagiyiseemu buyisi. Ate ye ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombe mu Kibika Amadi atunnyonnyodde embeera eno kwe yavudde ng'agamba kino kyonna kiva ku kwonoonako n'obutawa kitiibwa butonde bwansi bw'atyo n'asaba abatuuze okukuuma obutonde bw'ensi okwewala embeera eno. Byonna ebizibu olwaleero bye tulina woga nti ennyumba ezigudde ebuzibu buli obu buva ku abo abaleese amazzi okubeera nga bakola obuyanja mu kibuga obuyanja bwe bujjula nga bugenda buyiweeyo ng'amayumba g'abantu gakola ki gagwa naye abantu baffe basule wabweru ng'amayumba gaabwe gagudde balwala omusujja balwale typhoid. Hasif Sekiwunga ne Katopol BBS Terefayina. Kale nga tukyali ku nsonga zennyini.